Olwaleero tuli Mbarara wano nga tuzze okubuulira bannaffe biki ebyava mu kunoonyereza kwe twakola. Lwaki twakola okunoonyereza kuno? Okunoonyereza kuno twakukola ekisooka tumanye nti tuli bameka mu Uganda naye okusinga ennyo mu Western Region bantu bameka abalina albinism wonna we tugenze batugamba nti muli batono, muli babiri, basatu. Nolwekyo twagala nnyo okumanyisa ensi nti bannange tetuli batono, tuli bangi nti research eno etumanyisizza tuli bameka ekisooka, ekyokubiri mutulowoozaako ki oba naffe ki kye twerowooza kye tuli. Research eno etuwadde ebyewuunyo bingi ebimu nti mu Western Uganda 88/10 tebamanyi ku condition ya albinism. Ennamba eno eri waggulu nnyo, obutamanya bungi nnyo nnyo nnyo. Obutamanya ku ki kireeta albinism, obutamanya nti skin cancer oba kookolo w'olususu atta, obutamanya ku buzigo obutuyamba ku nsusu zaffe obutayononeka oba obutafuna skin cancer, obutamanya buno bungi nnyo. Era tulabye nti research eno etulaze nti abaana 5/10 half abandi badde bali mu masomero tebaali mu masomero nga COVID tannajja. Eno ennamba nnene nnyo, kitegeeza abantu baffe tebasomye, obwavu bungi nnyo, abazadde tebamanyi kikyakkola. Naye ng'ate batubuuliddeko nti ensonga lwaki tebasoma, ensonga zibadde bbiri enkulu. Esooka obwavu, ekyokubiri ng'abaana bababuulinga mu masomero nti gwe maama taata omusomesa awuliriza olwaleero oba ofunye amaanyi omwana ono omutewera mu ssomero, kyokka ku ssomero eyo ne batamufaako, banne ne bamutiizinga, ne bamusuna, ne bamubuuza oba ddala asobola okukola emirimu ng'abalala, n'aba ng'ali discouraged n'ava mu masomero. Ennamba eyo nnene nnyo. Ate era tulabye ng'abantu 7/10 mu Western Uganda babadde basigaddewo abazadde babadde basigaddewo. Kino twagala okwebaza Western Uganda nti mu region endala gye tugenze omwana alina albinism bw'azaalibwa maama ne taata nga baawukana. Naye twebaza region eno nti abazadde babadde wamu, we waongera obuzibu bujja omwana bw'azaalibwa wabaawo okugulana nti mukyala gwe wakola bw'oti, naye nga abakulembeze mukoze kinene abantu bano okubagatta. So ne twebaza nti Western Region at least family ekyali wamu, tekitegeeza nti abamu tebagenze, abamu babavuddeko. Mujja kulaba examples ezimu, taata bwe yadduka omwana n'amuleka. Naye nga tubagamba nti we mukoze obulungi, mwebale nnyo, we tuli nga tukyali tusaba twongeremu amaanyi. Abakulembeze balina obuvunaanyizibwa ki ebigenda ku RDC basidiyos empowering? Abakulembeze naddala ku mutendera gwa district RDC munange gw'okulira ebya security mu district, njagala okuyita nkuba omulango ogutakungula oba mbakubiriza nti ba RDC bannange security yaffe, obutebenkefu bwaffe buli mu lusuubo, nti tumanyi nti abantu bakyalowooleza ddala nti tuwa obugagga, n'olwekyo ayagala okutwala omukono gwange. Nti bwe tuba nga tetuli bangi, kwonyinza okusanga mu sub county nga tulimu nga 3-5, naye tumanyi abantu bano bali batya. Bwe tuba tukola mobilization, abakulembeze abamu bayogedde nti ekituufu tetubafaako, n'ekirala bwe bajja mu gurupu olw'okubanga beetya ne bavaamu mu gurupu ezo. Naye bwe parish chief leero aliyo, tulabye wano example nnungi nti waliwo eyagenda n'alaba omwana ono n'agezaako okumuleeta. Olwaleero gwe mulundi gwe ogusoose okutuuka mu Mbarara district, okutuuka mu Mbarara city, naye nga weeno eno tuyinza okugiyita capital city ya Western, naye nga ali wano just district 2 awe. N'olwekyo tugamba nti abantu bano mubazzeemu amaanyi, mubateeke mu programu za district. Era tusaba nti mmwe abakulembeze ku mutendera ga district, okuva ku CDO, okuva ku wa education, wa health, ba DHO, tubasaba nnyo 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 okusensitizinga bannansi, okusensitizinga abasawo nti bannange naffe empiso bazitukuba ne tubeera balamu, abamu bagaana okutukolako kubanga batutya. Omusomesa, tukusaba omwana ono mutuuze maaso. Albinism kalungo kaddugavu ketutalina, gwe maama ne taata gw'okampa.
obutafaali mbujja ku maama ne taata n'olwekyo si musango gwa mwana nti bwemba gwe olina obutafaali obwo ne maama kyekyo lwaki mba nfaanana bwe nti n'olwekyo tugamba nti omuzadde manya kino omwana w'omwagale nga bw'olina omuwagala omusomesa omwana ono bw'atuuka mu kibiina obuzibu bwe tulina nti tetwagala musana ekyokubiri tetulaba wala n'olwekyo muteeke mu kibiina mu maaso g'ekibiina ne bw'oba owandiika ku lubaawo owandiika ennyukuta ennene asobole okulaba oba bw'aba talabye mukkiriza asembere ku lubaawo alabe ennyukuta ezo abaana bali abamutiizinga abaagala okumusala balaba oba alina omusaayi bakomeko omwana ono abeere mu bulamu obweyagaza asigale mu ssomero abwa TV West ndi Ssenyomo Gideon.